So it's a beautiful morning this side. Eruddewo simanye but kansubire biri bulungi era bikutambulira bulungi. Tubebaza okubanga mutwagadde era mbasaba okubangira musigala awo temukyuka kuba ffenna tuli wano eno dwa kintu kimu Mukama Katonda. We talk Christ ebisigadde nabagamba tetubimanyi ffe wano tumanyi kimu kya Mukama Katonda era nombagaliza week empya ennungi etandise olunaku olwaleero njibagalizeeyo emirembe y'essanyu na buli kimu Mukama Katonda kibateremu omukono mubeerenga muwangula gamba nti amina. Katonda kwa leero nkuletedde Pastor Babra. Pastor Babra ono ye assistant wa Pastor Buyungo. Ye assistant we erudde eri ku fojimu ekyo ndowooza mwenna abafojimu kimanyi namwe batali bafojimu because ngenda mbakola bonna ngenda nteka stories zaabwe so n'oba toli wa kufojimu kyemanyi nti okimanyi kubanga byonna ngenda mbibabuulira. So Babra Amaziga Gabayiseemu. No, Pastor Babra crying baby, by the way. She's a crying baby. She's just like me. Ali emotional. Ekimusanyusa kimukabya. Nekimukabya ndowooza kimukabya. But for now, yazze. Yali yebaza Pastor Buyungo. Pastor Buyungo amuleze. Awatali mama, Pastor Buyungo abadde mama. Awatali tata, Pastor Buyungo abadde tata. Awatali Luganda because ono mukwano gwe story yawe empanvu ndowooza ngenda gikuwoberenga okola ki ng'ogiwulira naye nina story kenzijukidde Pastor anyway kasoke nkuwe kano kanguno then I come back with that story nga video eggwako osobola okuba nga ogiwulira. Pastor Josephine gye yanyumya about Pastor Buyungo and Pastor Babra ngenda kuba njikuwa video gye ggwerako eyo. Muzeeyi sister wange twali twatambula ebbanga ddene ng'agoba ku bya UK n'ebigaana bwe twalokoka najja omulundi gumu ewuwo n'omusabira ebya UK ne biyitamu emyaka mingi nnyo. Bwe yali agenda ebiseera bye bagendera e UK ng'abantu bakaaba si byebyo n'eby'ennaku zino gyali myaka mingi nnyo eri emabega ng'okaabira ddala n'akaaba n'aŋŋamba nkulekedde Pastor Buyungo akulere kubanga ye mukwano gwange. Ono yali mukwano gwange. Ono yali mukwano gwange ye mama wange ye taata wange ye n'agenda n'aŋŋamba Babla yajja iwo naye tokyabijjukira n'agamba nkulekedde Pastor Buyungo akulere. Njagala kwebaza sister Pastor Buyungo ndeze. Hallelujah. Hallelujah. Tukusinza Yesu. Buli lwajja n'awulira nga tuli ffenna n'agamba nakwasa akuleze banaye muneebalizeeko Pastor Buyungo. Mukwano gwange nnyo. Mukwano gwange nnyo. Pastor Buyungo mukwano gwange nnyo. Emyaka gye tumaze tetuyomba. Abasinga bamanyi tuli ba Luganda. Mukwano gwange nnyo. Mukwano gwange nnyo. Mukwano gwange nnyo. Ne bamama nabo bampita mwana waabwe. Bampita mwana waabwe nze atalina mama atalina taata yampa mama nampa taata. Kati sister wange lyedda twali tetusobola kweraba naye twebaza Mukama ayina gy'atujja asobola okusaza tiketi wonna waayagalira najja n'alaba ku munne buzeeko katono. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mukama abadde mwesigwa. Musumba we bali kuuma ndagaano. Hallelujah. Nze ndamulekera bujulizi ne mugamba navudde eggulo emutundwe. Naye sobola kuddayo nga bangambye olina okulinnyirawo. That's about 21 years ago.
ne mugamba nti no ntwalira obujulizi buno obumpere musumba nti essala gye yasabye yakoze era ngenze naye mukwasiza kyonna yenna yaba abikumalira byonna naye neebaza taata webala okumye muganda wange kiteba kya Mukama kubera Yesu affe engalo ez'amaanyi neebaza Mukama musumba Buyungo weyasisinkana osanga nandibadde siriiwo nze mukulu wange we nali njogera naye nga ina mukwano gwe baali bakola bonna bwe yamugamba nti ono sisita wange njogera naye namugamba nti oyo Nagadya ko ye ntiye Nagadya akyali mulamu nangamba jena oyo mwala olabanga Mukama yamukuuma nga teyafa Katonda gyali kubanga nze pasita yangamba nti nga ekifaananyi ekindiko nga buli muntu ayagala kubeera nange ne singa saalokoka osanga nandibadde nga kyentambuliramu naye okuva lwe yakiŋŋamba nga n'omuntu okunsemberera bangamba baagala kunkozesa bukozesa bangamba baagala kunkozesa bukozesa. That's why I'm still alive. Ne singa saayingira bulokole ate singa naye Mukama teyamubikulira kikyendi osanga twandibadde tetwandirokose kuba we nalokoka n'alokoka n'agenda ne basisinkana. Twebaze Mukama kubanga asobola. Twebaze Mukama. Amina. Kansembeyo okwebaza mukwano gwange Fiina. Ono muyita muwala wange mukwano gwange. Omanyi mwagamba nti njogera nnyo kyovula obumu mbuteeke eno ku last so bubeera option you can either watch it oba toyagadde n'okaleka naye ate nze mba njagala nange nkunyumize kyempulira lwaki oba toyagala nenkunyumiza kyempulira so ke story kembadde njagala okugamba bwali bujulizi I think bwali bujulizi oba bubaka it was something bali teaching about obujja. Yes bali teaching about obujja. So Pastor Josephine nayimira nagamba nti nze natuka ekiseera nga ngamba oba Pastor Babra ne Pastor Buyungo bali mu office nga ngamba kale kangende ntule mu motoka ndeke musajja wa Katonda akola omulimu gwa Katonda akola omulimu gwa Katonda aweereze Katonda. It takes too much. Oba toyina Katonda ebintu ebimu tobisobola. Eri mu nsi sijja gamba eno kubanze nange siriyo wabula eri mu nsi newebeera ne mukwano gwo nga best friend wo kasita abeera nga aliranye ebbaawo ako tekabulamu ako gamba why is it like that ate jjukira ffe abamu like tetuba tetwesiga mikwano gyaffe tosobola kwesiga mukwano gwa 100% nti abeere nebbaawo eva nedda naye kino kitegeeribwa muntu ali mu Kristo yeeka asobola okukola ki asobola okukitegeera. Pastor Babra ne assistant wa Pastor Buyungo but trust me buli wamu bagenda bonna buli wamu assistant abeerawo buli wamu kiringa Pastor Tom ne Pastor Dan nti buli Pastor Tom wabeera Pastor Dan abeerawo era at times Pastor Dan asooka ne ku kitoote then nalyoka akola ki nalyoka asitula Pastor Tom. So I thank God for these people. We thank God for Pastor Buyungo, Pastor Josephine and Pastor Babra. Pastor Buyungo nate twongera okubanga tukwebaza okubeera taata omulungi okubeera pastor omulungi okubeera mukwano gw'abangi because bakuyigiddeko bangi bakyakuyigirako era ng'ate bakwenyumirizaamu. Twebaza Mami Josephine akensusso. We thank her because ebimu amaanyi gano Pastor Buyungo gafuna olumu agajja waka omukazi tosobola kubeera ng'oteeka ku musajja embeera omusajja n'abaako nekyakola ekyamaanyi. So we thank Mami Josephine nti awedde Pastor Buyungo amaanyi agaweereza Mukama nayerekereza buli kimu naweereza Mukama nti tasobola nakumulaba na Pastor Babra nabeera mukaali nti basobola no because bali ku musingi gwa Kristo. Kale ekyo kyonna tukyebaliza Mukama. Kono ka story kembadde njagala okunyumiza kubanga abamu kirabika mwabijjukira nabibawa gye biri wansi eyo naye ndowooza mwabijjukira mugenda nabigenda mubulaba akapya ne kabeerako ebikadde ne mubanga mubyerabira naye ebyo byonna nabibawa era gye biri wansi eyo oba oyiseemu ng'ononyeza ojja kuba obiraba bulungi. Kale nno nzikiriza mbere nga nkusiibulira wano for today for now. Not for today but for now kiriza mbere nga nkusiwulira wano later on tujja kuba tweyongera mu maaso nate tubeere nga twogera ku bintu ebirala. Kale Mukama Katonda akunkumire obeere bulungi. Bye bye.